Kadama TV kwa jamate, yuli tuwabalete la Kadama, yali agenda okukola e Saudi Arabia, bawe na akaba nyo, nga amusibula, nga alagante mubutufu, wadi embeera mbi, ne mukyala we teyali genze kukola, na ulile nyike ya manyi nyo, mukazi we okumulekawo, okugenda e Saudi Arabia, okubeera nga akuba ekyeyo. Luse vila mbira wadi omuntu ng'omwagala nengo ina okubeera ngo moving on. Olwali tugenda baletera Ssekadaama oyo agenda e Qatar, mumanyi Qatar World Cup kigenda okubeera mu mwezi gwe 12 December. Era bannayuganda bangi nnyo abagenze e Qatar okubeera nga beeyolera ku mutiti gw'ensimbi okugenda okubeera nga ensi eyategese Qatar World Cup nga bafuna. Kisera okubeera nga bagenda okola emyezi 6 contract ze bakozi bannayuganda abasinga okuva wano za myezi 6. So Ssekadaama oyo yabadde agenda girlfriend we oba mukazi we n'awulira nga mu butuufu tayagala agende naye nga munaye alina okugenda n'akola. Bintu bino byewuunyisa nti waliwo era Ssekadaama eyagamba nti omusajja bato bwe yamusiibula n'amulaga nti amwagala nnyo, naye okukkakkana ate ssente ze yakola kuba yamalayo emyaka 4, okukkakkana ssente ze yakola n'asukuma, yasanga bbaawe azimbyemu ennyumba gye yamugamba nga tebagizimba bonna, nga ataddemu mukazi mulala, nga awasizza omukazi omulala, nga ataddemu mu ssente ze baabadde bakuŋŋaanya Ssekadaama ze yaweerezanga, yasanga omusajja mu nnyumba awasirizzaamu mukazi mulala. Embeera oluusi bwetyo bw'etabuka, ate era omuntu oluusi bw'aba agenda, omuntu aba tayagala munne agende, naye ng'ate oluusi omuntu aba talina wakikolera, aba talina kyakikolera lwa nsonga obulamu bwe buto obutambula mu nsi. Katweyongera okulaba ka vidiyo ka mwana muwala ono yakaabidde Ssekadaama ng'agenda e Qatar.